Kenzo yagenze wa President Museveni okufuna yongo wabu ng'abantu abale bakola ki ewa Museveni tuwali kigendesebwayo kuteesebwako ebintu ebyatwala Kenzo wa President tubijjemu abayimbi byalimu ne personal interests ngaziye omuntu abantu abambagene wa Museveni nga baagala ebifaananyi ebyo bajja babikozesa eno okola ki olumu okunyagulula abantu n'okulimbirako kateri muyimbi sawa zina akyakuba ndongo nga si Kenzo ng'ojjako Kenzo nti ye yagamba ekijja kikole ki asobola okwekuba ekifaananyi ng'ali mu State House. Kaakati mwami Kenzo yagenze wa President Museveni ng'agenze kwogera ku nsonga ze nga ye ezimuluma era twamuyimbi n'omu avaayo n'amugaa kibakuwadde kyekiriwa awo nja kulamaga Kenzo nga tukuba omuyimbi oyo ejjinja. President Museveni uwa musisinkana omujjako koyina omumogolako gwe ng'omuntu kubanga ye Museveni tayagala kuwulira bizibu byammwe. Kenzo yagenze wa President kirungi naye waba yabadde atutte ebirowoozo ndowooza komiti yandigenze nayo ne bateesanga kitole. Kenzo saamulabye na sekuritale, saamulabye na deputy we, saamulabye na mwogezi, saamulabye naani. Ekyo Kenzo kyakoze kyekifuula abantu okugamba nti yabadde yeenoonedde bibye. Netteeka lyonna lye bagamba simanye eryaki ono waliwo alinoonyerezaako awunzika aliteekako omukono taba mukulembeze wa ggwanga. Federation kasooka etandikawo bayimba beka abajoyininga nga bavuddemu era twebuuze lwaki bavaamu era ebaavaamu mwami Kenzo ye nga abakulembera yali afunyeyo time n'aga ngende emitieko mwami Matovu ambula ensonga kye yamujja mu kibiina. Ekyatutte Kenzo wa Museveni kutikkulayo ng'abalabe bakola bayani badde asitula komiti namba n'abagamba nina nga bwenkola nayo yeeno nga awala wabadde abatwala kuba lwabadde agenda nga bwe bagenzeeko nga agenda ne komiti ye. Tubanga ogenze ku nsonga za industry ya music ennene ennyo etaliimu bantu bataano mukaaga balimu bantu omutwalo kyekikugaana okubeera ne sekuritale awandiike bemuteseza ne mwami Museveni. Kenzo ayinza okuba nga yafunye essimu nga muntu namugala asooka ojja wantu beeko kyetulaba. Mwami Kenzo yagenze wa President Museveni okumunnyonnyola ensonga ze nga ye. Sanyuka TV ekuleetedde Christmas kawowo ku Kalenda Hotel ne Misaki Semakula. Jofel B2C, Spice Diana, Haruna Mubiru, Maureen Nantume. Okuyingira kinga mtwale bibye mtwale ta. Atolwengera ku Boxing Day. Sanyuka TV esumuludde Boxing Day kawowo n'abayimbi bebamu nga bigatiddwako Daudi Lutalo. King Saha, Lydia Jasmine ne Sophia Nantongo. Awe Mayan Nature's Resort, Shingo mtwalo gumu. Emizanyo gy'abaana, Bouncing Castles, First Painting, ebyesuumo, Karabe Katende, Maya, Nanziga, Mpigi, Busaleko. Usimanyi okulaba ku bayimbi bano nga bali wamu. Bako bikadde mujja tulya ku ssente zaffe buleetwa obwana bu maintenance free obasaamu ssente ne bushana na kyokka ebisajja ne bibukuula ne bibuyisaamu eggaali. Misaki Semakula Christmas kawowo ku kalenda nga 25 December 26 Boxing Day Mayan Nature Resort biwagiddwa Sanyuka TV. Ensonga zino ze tuliko ze zamututte wa Museveni yagenze wa Museveni kutereeza vidiyo oba kutereeza kuyimba kutereeza industry bye tulimu. Kaakati omanyi ngenda babuulira amazima eno pano twagiteekawo kubuulira bantu mazima agakaawa. Faluku ekyatutte Kenzo wa Museveni kutikkulayo ng'abalabe bakola. Ngambye ntunuzaamu kamera yo bulungi saagala kutuuka eri bagambe mbu ate Faluku yagambye nze agamba namba emu. Ekyatutte Kenzo wa Museveni kutikkulayo nga babbalamu babbajjo ba abitekisi bwe bagenze batikkulayo Kutikkulayo ewa Museveni kati kambuuze kyogamba Kenzo yatusoba Museveni n'amugamba munnange okuyimba tokufuddeeko muzeeyi tuli bubi anti nze nkubuulira anti nze ngenda kukubuulira senga bakomeyo conversation gye bayogedde senga basobola ogikola ne bagituwa wali giwulidde era beegamba muzeeyi tuli bubi naye munnange kakati ngenda kukubuulira muzeeyi ndi bubi ne muzeeyi tuli bubi muzeeyi tuli bubi era oli omukulu agamba bwati kuba yasinga obategeera account number yo giwe night wagenda okuteera sente. Kakati gwe ewa President Museveni n'ogenda ng'olina abantu 8 abali obubi asooka n'apimamu omugezi abakulembedde nti bw'amuggyako ne kerere esirika era ye gwe bayokya ekyoja mu mirovu bano nga bamukakkane. Kakati Kenzo yagenze wa President Museveni okufuna yongo wabu ng'abantu abale bakola ki ewa Museveni tewali kigendesebwayo kuteesebwako Faluku njagala sagala obuzebuze bantu
Omanya abantu abagenzi wa Museveni. Balamu yasakira yani. Full figure yasakira yani. Eddy Gundi yasakira yani. Bebe kulu. Mu bantu abagenzi wa president ndoza ne basakirayo. Nyinza kwa Sam Mugaga yekka. Kubanga Sam Mugaga yasakirayo abantu studio era abakolera ku bwerere. Yekka nze gwe nyina. Yasakira yani. Uyo jingibu asiba naye. Lagadi yasakira yani. Kakati wabavaako abo abongo bazo bavaako. Kakati genda ashibaga kato genda kubani basakira yani. President Museveni uwo musisinkana. Mujjako ko yino mumogolako gwengo omuntu. Kubanga ye Museveni tayagana kulya bizibu byammwe. Mugenda okujjanga abimanyi. Kyogamba tamanyi tino industry ya music ya dobonkana. Achimanyi. Tachimanyi mbuno era tajjaterera. Fountain of honor ekintu kyatayagala mu ggwanga tekikola. Era kyayagala kye kikola. Kenzo nawulidde yatutte federation. Yatutte birowoozo bya federation. Yatutte birowoozo bya federation. Kakati Kenzo bamwako ko ku moto ko kuveyo. Bamwa. Siye. Kakati cho yari yarema. Kakati emabega kei. Bayinzo kwa bamuwako. Kakati ye Kenzo yamanyengeri gye basaka. Waba yasaka yokko ku motoka. Ne bajimuwa. Yaje nako kolumu ne bamutambuza no kumuvu gya Ivory Coast. Na akomawo. Kakati yamanyengeri gya bakwasaganyamu. Wakiwulira. Naye wa president Museveni banga agenzeeyo no gamba mbu agenze okusakira abalala. Buli muntu agenda yesakira ngatya. Nze ngenda kulisayo Eddy Kenzo ewa president akuba yo gundi abadde amaze ebbanga nga agisaba appointment kuva lulinga bagenda ku parliament yali asaba appointment era ne bifulumaawo agenda kulaba ne yewanyako ne banenti appointment ngene atera Kenzo yagenze wa president kirungi naye waba yabadde atutte birowoozo ndoza committee yandigenze nayo ne bateesanga kitole ne bagamba mbu bino ekyokubiri emabegako ebifaananyi walabyemu omulala soka atutereyo ebirala statement nga awandika wali alaga yabadde yekka kyakubiri ayina we yawandise nga agamba mbu ade agenze kubya music kutereeza copyright nabiki nabagambako nti bamala okola reforms za copyright era zisigadde kuyingira parliament nsobire sakwe eriri siwoosabira president gundi kozi omuntu gwe bateekawo okunoonya yakola country wide gundi tour research n'amala ne bakola reforms za copyright omuli etteeka erigenda okujja nga buli gadget eyingira Uganda as long as storinga recordinga erina okugibwako omusolo nga gugenda ku arts reforms za gundi copyright empya zigenda okujja bali bagenda dikolako ekenya ne litayitamu so byagala kujja wano buli gadget as long as it can store, it can record. Ate yabitute ngo already reforms zaakoleddwa gaziri approved zigenda mu parliament. Kati Kenzo simanyi kituufu nze kyendowooza yayagadde balaga sinawe situuka nze siririigi yammwe. Bano abalala bamwerijjako abamusonga mu engalo nge yabonna ku latitude awo mu kizungu. Kenzo basindi bani bonna okwali omusajja gwe bayita Jeff Okongot yakulira ye programs director mu Wuma na yamugano yingira meeting 1 yasinzo mbo okumucyankalanya baba batuuka we bagenda olira akasete nga agamba abawuma mulinyemu kyakatoya ina kyagala okola kyestategeera kwolo teyagiyingira yakoma ku mulyangira bamugo siye mungi ajja bamuyisa ku madaala ani go bayisa Jeff Okongot bamuyisa ku madane bamugamba yitaawo tojja yingira meeting eno nga ayagala obanyonyera be yajeri okitegeera so ebintu ebyatwala Kenzo wa president tubijjemu abayimbi byalimu ne personal interests ngaziye omuntu kuba yani badde asitula committee namba n'abagamba nina nga bwenkola nayo yeno nga awala wabadde abatwala kuba lwabadde agenda nga bwe bagenzeko nga agenda ne committee ye nga ne waba tasobodde nga ogwasebayo mu parliament we batugamba mbu yasigala ku cafe Javas yagamba committee mugende mwanje ensonga kati kino bwabajjeyo ekintu kike oba kya industry tunategeera kiki bamuwadde ekyo kyagenda obbagabanyako muntu yagenze yekka tutegeere tutya kye bamuwadde tunategeera tutya nti bamuwadde kino kyagenda okugabanyako banne
Neda njagala tuwere serious. Nyingidde akasenge mwe namba lese bweru ngeze nga n'omuntu gwe ngeze okulaba temumuyinaako access. Tuogedde tuvuddeyo. Atagenda kuvaayo ayogere mbu na meetings edikezo ne twogera bino ne bino ne bino. Ngenda kudda nze ndi wadde mbo bagamba ekyange kyempulira kyenjogedde. Kati kye yanogoddeyo agenda baga ati yanogoddeyo ki. Ndowooza nze Kenzo okugenda ewa President Museveni kiyamba industry. Abantu abagende wa Mami Museveni baba n'ebigendererwa byabwe ng'abantu bingi. Ono president wa Ati kati kankubulire Sakozi, okimanyi nti ebbanga lyomaze ng'ogenda mu America eno eri bajajjayizo singa wali mubbi singa abantu bebye sente bangi ng'obagamba nze America ngimanyi. Kakati Kenzo okufuna obufunye ekifaananyi ne Mami Museveni, abantu abali eyebbali abagamba nti awo naso tutuusiza ebirowoozo wa Museveni basobola n'omuwa ebbiliyoni 3. Abantu abamu bagende wa Mami Museveni nga baagala ebifaananyi ebyo bajja babikozesa eno. okola ki? Olumu okunyagulula abantu n'okulimbirako. Abantu abagende wa Mami Museveni ne beekubya ebifaananyi tolinawo omugamba agezaako n'ogira bw'ati tolinawo omugamba nti ono tayogera na Museveni. Era kati Kenzo oyinza omulaba nga bamutuukirira abatwale wa Museveni nga bajja kuba bayitirivu. Kati president wa Uganda yava mu kuba wa president n'abeera kintu kyaggoberako ddiiru. President Museveni yafuuka ekifaananyi kyeweekubya naye n'ogoberako ddiiru n'oganze nja munnyonnyola tewandaba luli nali naye. Abantu bwe batyo tubalabye. Ati wuliriza nze kubuulira lwakuba abantu baagala kuwulira ki mazima ne buli lwokeera enkya ne weekubya ne President Museveni ekifaananyi ate mugenda kunzija ku mulamba bannaye kyekizibu kye mulina. President Museveni bw'ofuna naye ekifaananyi ng'omanya ddiiru ewedde era ogamba bulungi nti ye tewandaba wano wali twali tusoboza ku nsonga za federation era twakimala nzirayo mu 12 mpa miliyoni 2 naawe nja kwogerayo ensonga zo. Mami Museveni yavuga kintu kyakugoberako ddiiru abantu state yabuseeyo mwekye mutamanyi. Kakati Kenzo nze nkugereza ggwe omanyi abantu abangubira essimu nga bangamba nyambira Faruku atwale mu Amerika ne mugasi Faruku tatwala bantu mu Amerika. Kasinga nali bamubbi nga bagamba leeta ya 5 leeta ye 7 ate bamanyi bulungi Faruku mbeera naye. Kati kikyotegeeza wano. Kaka kyengezaako okutegeeza nti President Museveni naye ayinza okuba tamanyi naye ng'abagendayo bano yafuuka kintu kyaggoberako ddiiru nga naye noluyo olusi takola ki tamanyi. Kakati Kenzo yagenze mutuufu gundi Dayas alina kyayogedde ti omuntu obanga ogenze ku nsonga za industry ya music ennene ennyo etaliimu bantu 5-6 balimu omutwalo kyekikugaana okubeera ne sekuyitale awandiike bye muteseza ne Mami Museveni. Kenzo wadde teyasoma naye tebulya yaddayo. Kenzo wadde teyasoma kale bw'aba Kenzo yaddayo n'asoma. Kenzo akaana k'embaata akeerandiza ne kafuna erinnya ne kagenda ne kasoma. N'otakwata muntu gw'osobola kugenda naye n'ogamba nti kakati bwe kyogera ne Mami Museveni tukiyingize baku Jazimini funa sekuyitalewo omuteekewo omugambe nti omanyi kye tuba tukola nti buli kigambo kye tuwandiika ne pulezidenti tukiwandiike. Era bw'oliddayo oligamba pulezidenti ngenda kuza omwezi 2 mwezi ti omwezi weguti watusuubiza kino ne buli lwogenda ne bakulaba ng'oli bw'omu bwoti bwa namunigina tufuna ekifaananyi ekigamba nti gw'ogenze weekubye ebifaananyi bamuuzike nga bakusiibula ne baasa kubanga pulezidenti osobola kugenda wowe n'otafuna mafuta ate yagabira mu kiraasi wamanya nti ono yakuyira eddiini agamba nti wa miliyoni 4 bamubajjawo bagenda tebafulumirayo bwereere. Abantu bonna bano twalaba nga abantu nga bagenda eggulu naye nga bawulidde nti bagabayo amafuta ag'emiliyoni 3 ne Kenzo bw'aba ng'akyali mu mbeera tikaŋŋende wa Mami Museveni ansibule ne baasa y'amafuta ag'emiliyoni 4.
Kenzo akyali mu kifaananyi ekyo. Kenzo omugwa amanyi bulungi nti abantu bano Bannayuganda Mwami Museveni bamusaba ekintu kimu. Wabula emyaka ng'ebiri agende abantu bamusaba kugenda eseterere gw'omusaba kubeera naye. Nedda ate okulonda kwa mmeka okulonda kwa kati Uganda ne tubanga Mwami Museveni n'ensi yonna emusaba kugenda gw'omusaba ate kubeera naye mwekubye ebifaananyi otuukirize eddiiruze. Naye nze ndowooza nti ekyandikoleddwa mu industry eno kwe kubeera awamu. Kenzo yandibadde agenda ewa Mwami Museveni ng'atutte ebirowoozo eby'abantu awuliriza ebiri ku lupapula n'abimusomera n'amugamba bwe twatuula mu gundi ffenna basemakula batudde baani sebo twalowooza nti bwe mutukolera bwe muti tuti tusobola okutambula obulungi. Naye Kenzo yagenze ng'ebigambo byonna yabiwandiika mu mutwe gwe ataddeko masiki bw'ati tayagala na kulaba musajja naye ng'ate ffe tukumanyi. So nze ndowooza nti Bannayuganda batuuse ku mutendera gwa Kenzo. Kenzo saamulabye na sekuritale, saamulabye na depute we, saamulabye na mwogezi, saamulabye naani. Ekyo Kenzo kyakoze kyekifuula abantu okugamba nti yabadde yeeyononedde bibye. Otegedde Shiba yamulese mu motoka kubanga singa yabadde agenze nga teyeeyononedde bibye. Kenzo balaba nnyo pulogulaamu eno ne banyiiga neffe tugamba nti ekyandiwadde amakulu olugendo lwe wa Mwami Museveni kwe kuba nti oyina sekuritale wo wali wabirabyeko gwe meeting wagirabyeko obadde ki Sakozi lwaki obuzaabuza Sakozi tuba twogera olumu ebintu n'obiyingiramu. Mwami Museveni omulabye ng'atuuza ne balukiiko lwa kabineti y'abaminisita be bonna babeerawo awo, omuwandiisi n'abeerawo, ono n'abeerawo ne walabye yaani kubanga amawulire ge Uganda tegeekweka. Kenzo ekikulowoozesa ti gw'oli ku ddiiru yo kwe kuba nti toyina muntu gwe wagenze naye oba muntu gw'ogenda kusinkana kintu nga kikwata ku industry n'ogamba nti ndi noono era ne muwandiika ebintu bye muli banja Mwami Museveni ne bw'ataba Mwami Museveni ne pulezidenti aliddako osobola okugamba nti bwe twajja mu nnaku z'omwezi ku pulezidenti eyaliko twali tulina enteekateeka ng'agambye tukolera kino na kino katusaba gwe pulezidenti azeeko okiteeke mu nkola. Okitegedde tabirina kati Mwami Museveni bw'akeera enkyana tomanya Katonda n'amuyita nga ddiru yaffe ekomaawo ey'okutereeza industry kugamba bwe kiti federation bwe bali yamutumye gwe wali okirabye wanga n'olukiiko lwa bannaddiini olaba noono mubajje yagendanga n'olukiiko lwe oba kitegedde yagendanga n'olukiiko lwe. So Kenzo ekimulowoozesa nti ali ku bibye kwekwo okugenda nga togenze na sekuritale togenze na mwogezi temukoze likodi z'oli banja pulezidenti yenna aliddawo obanga oyagala kutereeza industry kubanga tomanyi oyinza obanga wakama nti kizibu nnyo federation otegeera Kenzo kye yajjeeyo. Kizibu ddala okutegeera kubanga wabadde bwomu tewali biwandiiko wandibadde ovaano nga nti abo twateesezza banga yatuuza abamawulire yandadde abatuuza nga abalaga n'obbalaga. Omanyi tukomeredde Kenzo naye tumanyi lwaki. Nze Faruku bantu bagamba Kenzo ayinza okuba nga yafunye essimu nga muntu namugala asooka ojja wantu beeko kye tulaba ompulira ate n'ekyokubiri nga Kenzo tonagamba nti yagenze yekka gwe mawa n'ogenda wa Museveni weekubya ekifaananyi igwe tukiraba kati Faruku waliwo abantu abagenda wa Museveni nga tebeekubiza bifaananyi ompulira kyemugamba kati tusobola okuba nti jjukira Kenzo bakola nayo bayimbi buli agenda wa Museveni bwadda social media ng'embonereza owulira abayimbi basobola okugamba nsaagala temunkuwa bifaananyi Kenzo tukiikirire kuba gwe olina omutwe omugumu ompulira kyemugamba Faruku saawa zino ng'omuntu amanyi politics bw'atambula naddala ku social media teri muyimbi nti ono Shiba ye sekuritale wa federation ayinza kugenda kulaba Museveni ate adde muvume otera kyemugamba Kenzo
ayinza okuba akakiiko ke nga ndi kati bituse soogenda mbatuuka Museveni ayimira kati bakola ekifaananyi kati tugenda kuddawo tunonye Kenzo tumunenye nga alina be yagenze nabo naye nga tebaagala bifaananyi. Nze Faluku saawa zino olaba Mawona atugamba saawa zino tatulinaye mu Emboozi Mukati n'agenda Museveni n'amugamba nti jangu Mawa nina bye njagala Mawa n'agenda ng'otasaako okuya ekifaananyi wa Museveni era avaayo ngambe gampola mpola tuyinza n'omusanga ayambadde masiki n'enkofiira ng'ayambadde n'ekisweta ku mutwe. Ompulira kati Musuuza aba yagenze lino etteeka lyonna lye bagamba simanyi eryaki ono waliwo alinoonyerezaako awunzika aliteekako omukono taba mukulembeze wa ggwanga. Okitegera kye mugamba nti ssaawa zonna ebintu birina kwanguya kutambuza abaani otegera kye mugamba nti ssaawa zino bwe tunalemera nnyo nti Kenzo yagenze naani njambuuze kati ngenda kutuga Davicom tukola Emboozi Mukati nga Davicom alina kyagala okugenda okwogera ne President Museveni asobola okuvaana ayinza okuddamu tuula ku pano era comment mbaggo walidde otegera kati teri muyimbi ssaawa zino akyakuba ndongo nga si Kenzo ng'ojjako Kenzo nti ye agamba ekijja kikole ki asobola okwekuba ekifaananyi ng'ali mu State House. Ompulira muganda wange kati baba mutuma Musuuza nga Musuuza ye agamba nze ngenze ba blood onfuna kati nze njala tukkiriza tugaane buli kintu ekitambula wano bwe kityo okuggwa mukulembeze wa ggwanga yakimaliriza mutuufu bw'aba nga kino ekyabwe kye bagoba ekya federation balina enkola gye baagala bakikole ki naye olaba nti sindi otaba na sho nyingi abadde ng'eyakakanamu naye tosobola mutuma President Museveni eyekubya ekifaananyi tasobola atadde mu muvume ola kyemugamba Faluku nti ssaawa zino Musuuza Kenzo omanyinze nina ekizibu kimu Faluku nze omuntu ategula simuyinaako buzibu kasoba ng'otegudde n'osigala nga toyogeza birimi kuvoola abalala ompulira kuba ssente zaffe okitegeera naye Musuuza banno bw'oba tewagenze na banno tuula wansi obanyonyola ekituufu ekyakoze eki ekyabaddeyo naye nze sikulimba teri muntu muyimbi ayinza kgenda neyokuya ekifaananyi na Museveni ng'akyagala okuba endongo y'ekasensero kinyinza okugamba amazima nti ne baba muganda wange nambeemu ng'agenze mubiwulira mu mivuuvuumo munambeemu nayo yabaddeko mu State House naye nga mukufuluma kyedisooko kyabadde ku mutwe galubindi masiki nga bonna yakoze eki onfuna kati abayimbi bayinza okuba nga bo baatidde Musuuza onaatubuulira twala ekipapula kyaffe kubajjukira musobola owandiika nemutwale mu kinungi kakati Kenzo mwami Musuuza kaana kambaata teyagenzwa President Museveni nga agenze kukiikirira federation yadde omuyimbi yenna teyagenzebwa President Museveni nga agenze kukiikirira federation yadde omuyimbi yenna yagenze nga ye Kenzo era yadde bintu tebye badde ibibye saaga twefula wano tetwasoma tuyinza okuba nga tetwasoma Museveni nga twasoma omujiji anti ekibiina kiba n'omwogezi gwe mulimo gwe simumanyi yadduka yali fiina kati kiina kiringanga wano nga tuli emakindi mwanyi wano emakindi tulina kansa tetulina MP tetulina na meya kakati mwami Kenzo yagenzwa President Museveni okumunnyonnyola ensonga ze nga ye nga ye anti sakozi wano omuntu aba atwagala kakasa ateekeddwa okukubira oteekeddwa okumala byonna okitegedde bulungi kuba tufunyeko essimu ez'ebweru n'omugamba kankusinge namba ya sakozi oyogere naye kyogamba nze mba sisobola kwogera gwe baba bakubidde mawaba tasobola kwogera kakati kitegeeza wenkola ekintu nga nze mba sikikoze ng'Emboozi Mukati kitegedde bulungi nze essawa ya leero nsobola okuva ano ne ŋŋenda mu kampuni ya Dias ne twogera nga nze naye naye nga sikiikidde ba Emboozi Mukati
Kakati mwami Kenzo yagenze wa President Museveni ng'agenze kwogera ku nsonga zenga ye ezimuluma. Era twamuyimbi n'omwavaayo n'amugaa kibakuwadde kyekiriwa. Awo nja kubona amaga Kenzo nga tukuba omuyimbi oyo ejjinja. Anti Sakozi nkugambye olaba ffe tulina amalabu yonna. Tuli abantu ndowooza nga 10 bako 12. Naye ate Kenzo akulembera abayimbi mu Uganda bawera omutwalo. Nonga nti balina mwogezi. Tetuleka kwefuula nga batategeera. Bategeera kuba balina omwogezi, balina General Secretary, balina Vice bonna bwe bali awo. Ekyokulabirako ebibiina ebyo byagendako mu Parliament. We byavaayo buli muntu yapostinga kikyenga tebikwanaga bye boogera. Kenzo yagamba Federation egenda mu nkola. Sindi na postinga kirala. Noli n'agamba zeegasse. Kakati Kenzo yagenda okulanga abantu bakuleba line gye bali mu sigyalimu. Kyovula yasoboye kati akola ki? Kati ye akola kiki? Ate ng'ekyo nange muwagira. Anti Kenzo tanatuuka kusakira bayimbi. Kenzo tanatuuka kusakira bayimbi. Ye mwenyini asooke yeesakire. Anti Sakozi akati bwana ekyemmanga ali omukulu Ssemakula. Wano wakati waliwo Mwami Lutaaya. Waliwo wakati waliwo Dani Mugula. Wano waliwo Matiya Kakubirizi. Wano waliwo Sebatta. Wano waliwo Nabitaka. Wano waliwo omukulu Moses Matovu. Wano waliwo Eddy Yawe. Kakati ekyo Magola ali wano ekyemmanga aluna ali kyengulu. Walukagga ali wano Wire Mukabi ali wano. Kati ono ye Kenzo. Aha. Akati ebyavudde wa president bye bino nga Kenzo annyonnyola bano. Abasakidde. Era nga Matovu amuwuliriza bulungi nnyo. Nga ne bebe kuulo olwo naye waali bonna basindi bwe bali abakakati okusinzira ng'etwagenze nagenze okulaba nga mukulu Ssemakula music wo gw'oyimba. President singa tusayiningira ku tteeka lino ogenda kuyimba bwoti. Kenzo annyonnyola Ssemakula amuyibulira bw'abayimba. Omanyiza ekinfudde ow'amaanyi okubanga nkuba ne mu America kuba nti nnyimba bwenti. Oyo Kenzo agaba Moses Matovu. Akati okusinzira eno nga weetambula mwe ali nekibaganya okubeera ab'amaanyi mwali enisikini kuba nti muyimba bino muli awo abannyonnyola batudde. Kakati ate gwe Mwami Lutalo singa tova muve kabisi kandagala gwe Spice ebyoyimba sibe tolirejjula byaggwawo dda. Tuli ku sitamina enkola ya boda bali pira boda abatuuzizza ali mu kubanyula eby'omukulembeze yakoze eki. Kubanze ndowooza nti etteeka ly'abantu litegeka kuswagera mu Parliament. Si bwe kiba bali kubaganyeeko omukulembeze alwe kali sayiningeko. Kakati kakati Sakozi mulimu ebintu ebiseera ebisinga mugane mama era gabo kati okosa brain power. Mulimu ebintu ebiseera ebisinga nga tuteekedwa kukozesa bwongo bwaffe nti ekifaananyi kino omanyi Sakozi osobola okulaba muzeeyi bakubye ekifaananyi noolaba nti ekifaananyi kyogera muzeeyi ne byafulumya bikwatagana kubanga Kenzo yasalawo nga ye era oba omulyanga byogera ebiseera ebisinga yagamba yali ayina tuwa mu America eyo ennaku mmeka ennaku 5 n'agisazaamu alwanirire bano ku lwabanne naye abaffe sooke twebuuzeemu Kenzo yasaba munana sababazi kakati Kenzo gw'osazizaamu tuwa y'ebweru lwanirire Wire Mukaabya akubadde okuddo. Nze saagala abayimbi bonna badde awo. Omanyi nti wano ku Sereni ebyuma ebikolawo bya Kenzo. Ebyuma ebikolawo wano nti bya Kenzo. Musa si yabeerawo. Omanyi nti wano buli wakubiri Musa yabeerawo. Technician. Sam. Bya Sam. Ebya Sam byali bikolawo. Ebyali bikola mpozi nga babimujjako. Sam nze sigendangayo. Era ng'abeera wano buli lwakubiri naga nyangu abaana bategeke ebyuma ku Sereni. Kubanga buli lwakubiri mbaba w'omutwalo mbu kuba nze sirinnyangayo Tebya Sam misolo kulyayo bwere. Nze sirinnyangayo. Abadde wasene nti ninyo. Kakati. Ani?
ennaku ezo nawuliranga omukazi ye wa Sereni mbusibanya abanja biliyoni 3 mukubireko Kenzo ne Bobu Wine ne Museveni Kenzo ne yategeke Samuel bamwe bamusibedde atwabaddewo towakale kakati wawa manajibu twabadde kyengeza okulaga nti Kenzo we yatuuka yenga ye yiga Samu we yatuuka gundi sole Kenzo Kenzo we yatuuka ebintu by'abayimbi alinga ye omuntu atya kubanga temusobola kuva wano ne mugenda mu parliament nga mwenna ensonga batuteeri etya ne muvayo nga ebigambo tebikola ki ekyokubiri federation kasooka etandikawo bayimba beka abajoyininga nga bavuddemu era twebuuze lwaki bavaamu era ebaavaamu mwami Kenzo ye nga abakulembera yali afunyeyo time n'aga ngende emitieko mwami Matovu ambula ensonga kye yamujja mu kibiina yali akikoze kati kitegeeza ne wakisigalamu ne sewa ne manager beta ne nona ayimbe eddoboozi erikaaba yani Alison bali luno ne Shiba bajja kukivuga anti sakozi federation yao tubawozezaawo omwezi bagenda mwaka omanyi wano mu Uganda Kenzo yomu kwayimbi abasinga okuyimbira sente nyingi ali wakati wa 25 kwaga naye okimanyi nti Kenzo takyapafominga olwakubiri abeerawo kyakola okubita baako nasyo ate gubadde omulabawo asobola okubeera abantu nga tafuna abalala bonna lwaki baavaayo olabyeko olutalawo ng'ayimbawo enaatuuka ddi omanyi abayimbawo kati omanyi bakola ne program kati wiiki ejja mukulu Dankani yagenda okuyimba oba ani abalaba omanyi ekifaananyi kino kisoma ki kakati wana Faluuko ekifaananyi kino bw'oba okitunuulidde kigamba nti by'ogambe byonna mbikkiriza muzeeyi era gwe kyonkolerayo mwami Kenzo oyo ovunudde bubi vunula ekifaananyi kino onowulidde byavunudde anti gwe lwakuba ebifaananyi bya Kenzo kati walakalaba ekyo kimu wakalaba ekyo kimu ebifaananyi bya Kenzo labayo kati kwete ku ekyo si ku bya show nga mitinga Museveni waliwo lindako Kenzo yakamitinga president emirundi emeka emirundi giwera giringa 3 kino vunudde otya gwe ekyo kigamba muzeeyi nze byogabe byonna mbikiriza era kyonfunirayo Sakozi ngenda kukivunula Kenzo ono yakuba olima nga lugamba system volongoto ng'alukubira ono kati simanyi oba system yamaze neetereera system volongoto kakati ekifaananyi okiraba omulabo ono nga wayimiridde n'ono mukama wange buli kimu wano mu Uganda gw'okifuga era nze ndi mwetegefu okukugoberera anti mpuliriza olaba wazinze emikono byonna byetuteesezzaako mbiwulidde bulungi naye mbadde nsaba biteeke mu nkola saagala obenga bakibaga kato kubanga nze wano olabawo kati ate bigaba biri mu mutima gwa Kenzo kati wano ekifaananyi kino okiraba njokyezza mmaze omanyi nti Kenzo alina emmotoka empya yaguze basi omanyi nti Kenzo alina emmotoka empya Devi yogeza ekifaananyi buli omu agenda kwogeza ekifaananyi olabani mutuufu kupano nkulembeza mu ekitiibwa nze ndaba emaaso gye gatunulira ge bakwasiza amafuta ge tagenda mama kwe ifaananyi nga amaaso gali eri ow'amafuta tayitamu n'amafuta ge yogeza ekifaananyi kino kaakati okusinziira ku kifaananyi nze bwe nkiraba Kenzo ne beeyakutte alaga
naye nga talina kyakola olw'embeera y'ensawo. Nze ekifaananyi bwe nkiraba alaga obunakuwavu, ensi ng'emutunuulidde naye nga talina kyakola olw'embeera y'ensawo. Nabali baagala kyogeza. Naye kino ekifaananyi tekyatula. Ayogerera mu mutima. Era omutima gwe wano we guli mugamba nkusisinkanye naye kyesimanyi oba onzigyamu. Wano tubeera n'abawagizi abadde twagala twekubire. Yogeza ekifaananyi kino. Obunyiikavu bwaliko n'ennaku gyalekaga muzeeyi bulijjo nkulinze naye leero tompona. Okitegedde? Kakati ensonga bwe zityo bwe ziri naye nze ndowooza gwe yeno first time yo ku meeting. Wuliriza, ayina ekifaananyi ng'ayina award ng'agikutte bw'ati mu kisaati eky'ebivaavava ng'amukutteko n'omubugalo kuba baali bataddeko masiki. Okiwulira? Kakati ayina wulira ajjayo nno ssebo ne we yafiira omuganda we Museveni yamuweereza obubaka obukubagiza we yafiira muganda we ekyawadi kiriwa kyekino wano ng'alina awadi ng'agina enjireese ekiwulira. Kakati ayina na kino ekyaleero. Kakati ayina kino kyali kyakufiirwa muganda we era n'agamba nti obubaka obukubagiza obwa pulezidenti butuuse bulungi. Abo yanziza nnyo. Naye pulezidenti omuntu gwakubagiza taba wa bulijjo. Eno ya akaunti ya Kenzo entuufu. Soma ebigambo bino. In the quest for streaming our industry and lobbying for well-functioning music industry, today I met President Museveni. And we discussed the urgent need for the amendment of the copyright and neighboring rights. Underline the word I met my Muzei nsisinkanye omukulembeze w'eggwanga nze okwogera ku nsonga eza copyright z'abannabitone. Kati awo wenkubuuliza kikiradde nkuza nti ono ye mwogezi w'ekibiina oba ye pulezidenti. Kati kitegeeza mwami Kenzo. It was a great discussion in which he promised to fall into the matter with the agency. Kyemadegamba Faruku nabagambye kati wano Kenzo yatusunirako sinze yasunirako banne kyebaagala okumanya no kubanga ye yabaddeyo President Museveni agenda tubuulira nti twayogedde kino kati Kenzo yatubulira kyebayogedde kati byonna bye boogedde anti yagenze na muntu agenda kuwa bujulizi nti olimba ekyo tebakyogedde olimba kino kyabaddemu baatuwadde kino kati Kenzo yatuwa kati yamanyi oba bamuwadde bisingakaawo oba bamuwadde bisingakaawo oba bikendeera kati ye yamanyi kati yabawa. Tumalirize n'ejjengo owe pasa akiyinza okuwamba tukireke baana widde abadde ajjayo ddiiru nti abayimbi agenda okuvunaanyizibwa ku kusunsula abayimbi abagenda okuyimba 2016 oba mwakirabye temwakirabye mawulire nze nakirabye mawulire nti Kenzo ogende wa President Museveni ng'ogyeko ekya copyright yafunyeeyo n'ekyokugamba nti 2026 abayimbi abagenda okubanga batambula mu kampeyini okumunyisa enjiri era naye agenda okubanga y'omu kuba basunsula musajja tomwoke no ekyo kyabaddeyo mawulire agafulumidde mukedde yabadde nakisomye bulungi nnyo nga balaga era Museveni n'ekyo ekya copyright temugamba yagambye kayongere kirondoola eri mu palamenti. Tugende wa Jengo bane tumalirize pasa Jengo yakoze atya omukazi mmye oli gwe abadde agenda okugira embaga ngenda kuwulya Faruku nkubuulire sitaani eyagwa mu bantu munene mukazi wa Jengo gwe yatulaze gwe yasuubiza embaga
owa boda bamukuta mukala kateyo ku salama masavu wo ku salama kye yamukoze Masavu yambadde n'okweripa yeripye Masavu kyali wapi Masavu kyali wapi Faluku ya rabbi ngenda kubuulira abakyala abo kye baagala kizibu kati olaba Pastor Jengo abadde ayina abakyala abagoberezi be endigaze ezibadde nazo zimuswamye mu ndiga ezo naye laba gwe yafunye Masavu kati gwe yafunye yasooka n'amukwatira mu incident yasooka n'agaana endoza n'amukwatira yasazaako ekyalo eyo nga bano ayise wano naye incident n'amusenywa n'agaana naye kakati yamukuta atya yamuteeka mu traka munaye mu simu ye ngera wobe n'omuntu ono omweraliikirira munoga tukoze tutya kakati yagenza okusanga nga masavu wakuli ye yeripye nambe mulaka obuzabu Exia tongata nnyo kwakira mundeka namuta eberike ebikolobero bannange efuuse mukono ekyasooka nze nawulira nti omukyalo ono abadde aludde naye for some time nga beekwana mu bino ebyebbali mbu badde baludde naye nti omukyalo ono ku kye nawulidde mbu yamugjamu muwala yalimu ebbaala yalimu mu bbaala yaliko ebintu byebbaalabaala weebityo gye yamugja era omuwala ndoza teyamalako nakusoma lwa bintu ebyo so kaakati bwamufuna natandika okuwulya eŋŋambo nti ono tatereera n'amuteekako traka eyasookera bwe yasalako akaalo yasalako n'abasirikale n'amugja mu kumugjayo omwana nga yeekwasa tondaga mu bantu kwe kumutwata n'amwanjula mu kyaki amulaza endiga kumbe amutadde ku maketi nti Jengo ono gwagira kati naffe katukole ki ate eno yabadde endiga eno yabadde ndowooza mpologoma kuba yo yakwagudde bukwaguzi paka ku Salama Road yagenza okuddamu okebera traka mbu yamusudde ku Salama Road mbu najja nga agoberera traka kuno yazze nga tazze n'abasirikale mbu omuwala n'amwegana mu maaso g'omwa boda n'amugamba sikumanyi yes so ensonga we zaabadde bwezityo kakananga musajja watu Jengo alina kati kugenda mu ndiga mu church mu abajja kubanga kati eno lost sheep gye yali afunye erabika ekyali lost ebyaddala omwalo ono taata yali amumanyi sisuubira ati we muzadde bambi rest in peace taliiwo before sisuubira ayinza okuba engeri gye bali babanga bya gundi eno webitu ati simanya ate oba yo omukulu mu bbala yali akimyeyo ki mu bbala ate yo omukulu yali akimyeyo ki Shasha Brighton yazzeyo wa gundi era bali batambula bali bati ewashonga yazzeera ne video empya shonga yagitadde mu sente efuluma yazzeeyo kati mullo kati juga shonga ate bangambye alina ne munnamawulire gwasabulaawo era mbu yasasula ne school fees z'abaana kakkana nze simanyi Jengo kye yakola okuteeka traka mu simu y'omwana kituufu ku ndowooza ekituufu era kimuyamba omanyisa kozi gwe ng'oyagala obufumbo bukulemera ne okulondoola mukazi wo babugenda kukulema anti abafumbo bonna ebiseera ebisinga bw'okuwangala mufumbo kwishoye nti mukazi wo tayenda nze mukazi wange tayenda yaki lwatuwangadde emyaka 10 n'emeka sakozi bulotandika okulondoola omukazi bulotandika okukwata essimu y'omukazi polisi bazigenda kukuba naye omuntu agikwata simu inaako mutawaana gwe gikwata bajja kusanga mu ntebe ng'ofudde nze nyina kyali wange twali ku birthday ya girlfriend we kati omwana ateekaawo essimu oli agenda ozikebera nga mu password kyava amubuuza lwaki olina password mu ssimu namugaa wona angulira essimu sijja kusaba mu password naye omusajja munaye yagigula birthday yakomaawo awo wennyini yakoma ab'omubala keeki be baagirya mba ntulakinga waaki omukazi yeekuuma yekka nze kasita agenda nadda nze kasita agenda nadda
nze isoka kyabena sakozi lagero kuwasa mukazi wange namala kumwetegereza nenda banga tukwatagana kitegedde bulungi kati Pastor Jengo isoka ne munyi tatudde era wo mutegere ekibuli osobola okumukwatira ate namugongo n'ogamba ati yabusate ekikomera ene munyi tatudde abeera ku patrol zo ganti yakuta security yo machindi kati Pastor Jengo ekyoku bintu wali ayina abantu abamukkiririza mu tasaana kukola kati coincidence yo yabeereddewo yali tagala kufuluma mawulire yadda kibika kubanga ayina abantu basumba bamukkiririzaamu mulimu ebintu bannaddiini abantu basinga bibakola nga bibaweebuula kati wootuukira okufuna ekirowoozo ti omukazi kamusibeko endege egende ng'ekuba nze ngamba mutaddeyo abaasinga n'otagenda wala nnyo naye anti sakozi omukwano gussa osobola okufa puresa kati Pastor Jengo yafunye ekirowoozo ekyo yali agamba ekintu eki kansooke omukazi ono mulinnyimu kuba gwe omukazi oŋŋamba oti anti nyanjula mu banno nze teekeddwa okukosawo nenga nti kankwanjule we yafuna ekirowoozo ekyo ennyini nnyini omanyi sakozi bulwofune kasaba gamba nti mati niyo ndabanga omubbi munnange olaba ayambala ekifaananyi kyababbi nowabanga si mubbi olaba ayambala ekifaananyi wamba bulijjo ngulaba bulijjo ogutambula gwe bwalabwala kati wofuna ekifaananyi nti mukazi wange ayenda omaze okufuna mentality ku bwongo obwo nti akola ki kati sawa ya leero basobola okuddiŋŋana naye kati bagenza ate mawulire kati badde asobola kusibanga ku kyaki nze nja kusaba Pastor Jengo omukyala oba omwagala oba amussaako tulaka guma n'ekyo ekijja oba tokyamwagala endega gye ziri nnyingi olaba matiri yala tulakinga mukazi wa kakati ekyatulako okiraba ne password mu simu waliyo family munnange kebe nga simu ya bbaawe ng'akubanga bw'ayagala nga n'omusajja waaba akozeseza ku y'omukyala akubanga bw'ayagala bo gye bali abantu abeesimbu wadde bafuuka batono okiwulira kakati ku bafumbo bwe mutuukira okweteramu tulaka muba temukkiririzaamu ontegeeza kye nkugamba kitegeeza oba olina ky'olabawaawo n'ogamba omuntu wange ono ng'akyuseemu naye ngenda kubuulira ebimu ku bintu by'olabirangako abakazi abayaaye ngenda bikuwa olwaleero era emalo bikuwa nkwena abaabikola olabe ne gye bali weegenderezanga nnyo omukazi akugamba nti nze njagala kunnyanjula ku sipiidi etagambika nyanjula banno nkole embaga bw'oba ogamba mbuno ndi mwenzi era abo be balanjudde basitesi ya mayanja okiwulira nga babajja ku basekyewa balowooza banaabanjula bo bajja kutuulayo okiwulira waliwo ono mutabani w'omugagga w'omu Kampala munnaffe Sempijja gwe yayanjula n'atwala ebintu ebiyitirivu n'atwala ne bakatikkira okwetula naga n'oleeta Katonda okitegeera nze ndowooza ekintu ekya tracking anti nyinza okugamba ayinza okwanno yamutekako tulaka ate musimu ngeri yakumukwatira mwenzi bayinza okuwamba mukyala wange why kamuteeka mutulaka era wanabererawo ki anti nze nkubuulira okiwulira anti nkubuulira anti ngenda kukubuulira nabadde n'omusajja oyo yabadde naye yawasa mukyala we omusajja abadde atunyumiza omugagga ne babba ebintu byo byonna mu nju naye nga omukyala mugaba babbe babikoze eki bibabibye omusajja n'agenda by incidents alaba ababbi eki ebintu yali aliko omutwe gumu n'ekitundu ogwa $1 yakatuuka kamera za gundi ng'alaba muganda wa mukyala we n'emmotoka ya mukyala we ng'egobererako mabega naye walinga bagaye babikoze eki babibbye okiwulira n'abakwata n'abateeka mu kkomerera n'abagamba naye mmwe mbasonyiye kakati tulaka tebuba bwenzi olimu kuba kugamba nti omuntu wange naayinza okufuna obuzibu okiwulira era wafuna obuzibu obwo n'akola nti kakati the problem is mu time wabalidde nti omuntu anaafuna obuzibu bw'osooka kugwako kumukwataganya era omuntu ebisenga atawukagira bintu bino ogenda munoonyereza omubuuza gweyo bagiteeka yaga wagiteekamu obeera onzise okiwulira nga n'omusajja kyakola ki kyakola abantu abaliroyo basobola okwerona era n'omubuuza mukwano oli ludda wanga ndaba oli munyonyi nti ndi munyonyi wano mu kasawuna nti ndi masaji
Omanya kibera massage. Twake soma massage. Oi. Okiririza mukazi wo muteka ko twake. Kakati twake no majirese bubi. Wanga simanyi lwaki mugamba mukazi yekka. Kubanga omufumbo wali abantu mutufuula banga twaka niwo ziteekako olw'obyo kwerinda. Ejja kukola kirungi. Naye akati oyinza kugamba nti ogenda kuteeka twaka kwa Haji Haruna. Ne bw'oteeka twaka kwa Irene Namatovu. Twaka ejja ttambula bulungi. Toyinza kuteeka twaka ku Duncan. Wuliriza. Oteeke twaka ku muzeeyi. Wuliriza. Nze nyalamba buli twaka. Simbi eziteekako kubanga buli kintu osobola okiteekako gekirabo ki. Wali abantu boolaba. Kati nga Babi bw'omuteekako twaka it's okay. Ne toyinza veri n'ogamba ndi ngenda kuteeka twaka ku Haji Haruna mu biru. Ebintu oba obyenoonye. Titadde twaka ku Nabatanzi. Ebintu oba obyenoonye. Titadde twaka ku Lwasa. Wuliriza. Ne bw'ogiteeka kana atakawala kano akayigozi kano kakano gwono. Aka Golden Band. Kakalo. N'ogiteeka ku Betina. Kati twaka eyina we yeetaagisa. Olwakwagala omuntu atambudde atya ng'akomyewo leeti ababbe tebamuttira wali abantu nga Banita Amongi bwe bateekako twaka tekiba kibi. Ne waliwo omuntu katonda kuteeka twaka naye ayinza obutamu naye ate mukyala we twaka eyinza okuba nga egera basaidi kubanga ate bw'ogiteeka ku David omwo oba okoze bubi. Kati twaka zino zinawe abasajja gambye beetaaga nabo twaka tuba twagala bintu lwaki tugamba nti abakazi kati olaba nga baganda baffe bano mikwano gyaffe ababeera bwe musize bweru simanyi bakadaama bali gundi kyetaaga olulinnya ennyonyi bwe pa twaka nawe omukazi we osigadde Boston tyegenda ne twaka e Uganda. Twaka olumu yeetaagisa ne waliwo ne boogamba naye wayogolaba n'ogamba kati newenteeka ku twaka kumawa era begera kutira kuweerere naye ya musajja wange nomala ogiteekako twaka Haruna mu biru kati gabo yagenze n'omugamba nti omuteekeko twaka egundi gyali erandani. Twaka yennyini egenda kufirizinga. Jengo ekitibwa kya tata wa kikutte bulungi oba. Naye bapasita bano bakyafuna ebizibu bingi nnyo. Ate era nze nkubuye naawe olina okwegendereza ebintu ebimu. Olaba n'abasajja babeerabeeramu byabbaala ebyo. Balaba ebintu bingi bagamba batuuka ekiseera ne baba nga tewakyaliwo kibalya. Naye nga teri kiba ku bo kati nze kunkubuulire. Naye abaana abasajja abo bapasita bagenda ne babeera eyo ne beebako gye beesibira. Kati lwatambuddeko n'ateekawo ekkanisa ye ne mujja abagoberezi tamanya abagoberezi bavuddewa. Tamanya abagoberezi bano bazze mu kkanisa muno nga banoonya ki. Mulimu omugoberezi ajja mu kkanisa ng'azze mu butuufu olw'enjiriyo olw'okwagala oba okulokolebwa. Ne waliwo n'abajja nga balina bye banoonyaayo. Oba kitegedde. Kati bapasita agenda n'agwa ku musikazi ng'oyo gwe baaguddeko. Ninga omukazi mutuufu abadde ku makindye tatereera buli wamu asinkana muzeeyi asinkana jingihu kakati nga gwe tolowooza ofunye mukazi naye nga mutuufu ofunye ki? Ofunye wa matini. Kati enkeera bw'akeera n'addayo wa matini we yali amuvuga ku booda. Gwe n'olowooza ti Matini oluusi amufunyeko naye nga Matini ye yali agumidde emizannyo gye. Matini n'amugamba nti agenda mu bagagga okuule nze bw'onodda nga tubeera ki? Nga tubeera bonna. Naye abantu bano ababeera mu bibaala bibayamba nnyo oluusi okukuguka era obasanga nga n'abamu bagambye nze abo sijja kukola Duncan kugendawo. Njagala tumalirize legacy ya taata wagikutte bulungi. Enkwata yagikuttemu Tulaka bagikuseeko. Tebadde mbi kuba tunamuwulya nnyo mivuyo mingi okitegeera era ne tuba bintu by'abakyala tebaddeemu nnyo. Omanyi oli yali afaanana Abafiripini omuwala Kamira noono
bebantu namala namweddiza tabadde nnyo mivuyo esigo tunagamba nti ensonga za taata we abadde azikutte bulungi era kyaki abaita nabagisaayisaamu nnyo gaali tetunafuna nnyo complaints eri awo simanyi afunyisizza muweereza olubuto simanyi yakoze eki ezo tubadde tunazifuna naye zino ezamuguddeko ez'ensasage yeebuuza omuwala amugjawa oyo omuwala yali akola gundi eyo saidi z'ekansa ng'alina saluni mwe yali akola bano abawala kati so omanyi nti bwaba omuntu oba omugje omanya nti alina banne badde akolagana nabo okitegeera nti ate omuntu yena kati waba ate yamusanze kusineba n'esalaama n'esalaama Faluku nze kyenteesa kiri ekintu kimu musajja watwakkirize agambe nti omukyala yamuyise mu ngalo wadde abadde amaze omwanjula mu bantu akkirize mbu yagenze n'ekirala ekintu Faluku kyengenda okugamba David Koma akyogeddeko nagwe nakigamba yali musimu yadda musimu yange nakebera ne mugamba leero gwe yafuna pressure z'obwerere Faluku waliwo ebintu biteetaagisa nti David Koma lesawo essimu yogikebere ojagaza ki nja kumanya David Koma akwana ani kuki waliwo ebintu byewenoonyeza Faluku omuntu yenna gw'otaasanga nga wamuzimbira ekikomera n'omukuliza omwo n'omujja mu bujja mumuteeka bubwo manya omuntu oyo wamusanga alina byali nabo ate oluusingamu tebayawukana mu bubi bayawula buli omuntu n'alaba nga ontali serious n'agenda naye ne basigaza emboozi waliwo n'omulala gwe beesaa ne banyumyamu ku mboozi owulira kati gwe buli wadda n'olingiza mu ssimu y'omusajja oba ey'omukazi oba olina ekikyamu era kyekifaanagano turakinga byosanga nti essimu ya Sakozi ya iPhone ekozesa gundi yemu neya mukazi we bibi iPhone iCloud yemu ngera gwe baweereza Sakozi mukazi asooka n'agirabamu n'agamba ntuufu okitegeera anti kati gwe ateesigika mpiso teyeesigamu era oli asigalawo n'agamba nti laba nno kino kimuweereza akabina nga kinyenya mukazi we ogenda okulaba bikofu wadingi agamba ng'onyumirwa nze nga teyanneetondedde kati bino ebintu byokugamba nti Faluku buli bwokola ekintu tekirina baga nti buli kaseera oba muddwaliro nga weekebeza sirimu buli kaseera weekebeza sirimu kyonoonya otuuka n'okola simu otuuka n'okifuna kati gwe buli bwoteeka traka mu ssimu y'omukazi kitegeeza oba tomwesiga nga kyonoonya okikoze eki era amaze n'akola ki nje kifunye kubeera mukazi aleka bali tamwagala nga yamukyawakyawa kuba omukazi gweyagala toyinza mutwakinga kati ye bujjo kyanoonya kukyawa muwala abadde yamwetamu kati akifunye kati akifunye bulijjaga muwala ono namukowa bannaye mikono gye bamulabye nnyo alina obulala bwayagala okuzzaawo naagala kati kanteeke mutwaka kati n'agamba Faluku kino nkigamba mazima omuntu gw'oyagala teyeetaaga mutwaka Jengo amawulire gadde gamususseeko ng'alaba omuwala alina obuwala obula bwakola ki kati saawa zino Katonda yamuyambye bujjo kyanoonya akoze eki Faluku nze sisobola kukeera kumanya nteeke twaka mu ssimu ya mukazi oba ateeke mu yange nti ntulaawo mugambe nti nteekamu waliwo ebintu omanyi mbulamu waliwo ebintu omuntu byakola nti oyinza okwera Faluku nga toli mwenzi naye ng'olina ebintu ebyobeerawo nogaa kampumalizeeko wano ebirowoozo kati Jengo wano tukirize tugaane yabadde ayagala kivaamu mwebale nnyo mwebalire ddala bwetyo bwe tubadde bannange tulabagane next time